Akulira akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu Uganda yavuddeyo n'avumirira eky'omusibe essanya kye yakoze jjo mu kooti era n'agamba ezo mpisa mbi nnyo nnyo nnyo. Omukyalo ono ye Mariam Fawzat Wangadia era nga yakulira Uganda Human Rights Commission. Mwenansubira mwalabye bulungi ebyabadde mu kooti olunaku lwa jjo. Actually nga bw'owuliriza njagala weetegereze ebifaananyi bye ntadde wansi awo. Naye nga sinnaba kweyongerayo wali ozeekaawo ne weebuuza engeri gye tugenda okweggyako Museveni ne banne era lugenda kuba lunaku ki? Ekyo kangira nkikulekedde. Nja kiddako nga mmaliriza podcast ya leero. Ekimu ku baddikiteeta kye bakozesa okukakkanya abo abawakanya enfuga yaabwe embi kwe kubajweteekako ebisangosango ebitategeerekeka, okubawamba, okubabuzaawo, okubakotogera okutuusa obubaka ku bantu obubaka obw'enkyukakyuka. Ku Museveni ono gw'omanyi obulungi owa Uganda n'okutatta. Bangi bakomuledizi baffe bafudde, battiddwa nga tebalina musango na gumu gwe bali bakoze, nga talina kintu na kimu kyakoze, nattibwa lwakuba awagira nkyukakyuka. Bangi bawambiddwa ne babuzibwawo nga tetuddangamu yadde balabako. Mukama bw'ayamba ne batakuttirayo ng'olwo bakuleeta mu kooti kapayo payo. Tewali yadde wa luganda lwo, tewali wadde ba looyabo, mikwano gyo, ne bakusalira ne bakusindikirawo mu kkomera. Bakikoze ku Bannayuganda bangi. Eyasembyeyo ye Anthony Agaba, abangi gwe mumanyi nga Bobi Yanga. Yawambibwa n'abuzibwawo okumala ennaku 8 nga tewali n'omu amanyi gyali. Bwe twagenze maaso nga tumubanja, amawulire ne gatutuukako okumanda ya jjo nga 3 tyaletebwa mu kooti yamajje kapayo payo, n'asalirwa ogw'okusaasaanya propaganda era n'asindikibwa mu kkomera. Nga tewali woloya n'omu, tewali wo family member n'omu, tewali wo mikwano gye n'omu. Kati ne weebuuza owa propaganda ate ekimutwaza mu kooti yamajje kweganawe ne bikusobera. Naye mu kkomera eyo gye baamututte taliiyo yekka. Actually okusinga wajuddeyo bawakanya Museveni, okusingira ddala abawagizi ba President Bobi Wine, abawagizi ba People Power, abawagizi ba National Unity Platform. Onaku lwa jjo mwalabye ebyagenze maaso mu kooti. Abawagizi ba President Bobi Wine 3-2 era baakomezeddwawo mu kooti nga bwe kibadde okumala emyaka 2 emabega. Baakomezeddwawo mu kooti ku bisangosango bye babajweteekako ebitategeerekeka. Kyewuunyisa naye ng'ate kyabaddewo okutugira omusibe mu maaso g'omulamuzi. Kati ekikolwa ng'ekyo mwenna kye mwalabye mazima ddala bwe baakikoledde mu maaso ga zi cameras mu maaso g'omulamuzi, kati olwebuuze ebibeera emabega wa zi cameras, ebibeera eyo gye tutasobola kulaba. Omuntu ne mumuleeta mu kye muyita kooti n'awanika omukono abeeko ensonga gy'ayogera mu maaso g'eyeeyita omulamuzi ng'akyayogera ne bagezaako mulemesa. Then bagenda maaso ne bamugajambula era ne bamutugira mu maaso g'oyo eyeeyita omulamuzi, n'oyo omulamuzi n'atabaako kyakolawo yadde n'akamu. What a country. Ng'ate abakola ekyo basirikale bayambadde yunifoomu z'amagye eza poliisi eza prisoni, omulimu gwabwe mugumanyi bulungi. Naye era ndowooza mugumanyi muli jimu ya Museveni. Ekizibu kye tulina, ensonga nga zino actually ate tuziwa nnyo budde. Ne tudda mu bibuuzibuuzi ebitazimba kati ng'ebyalwasa, ebitazimba baganda bange. Eno nsi yaffe yeggwaawo ng'ate tutunula, nga tutunula butunuzi. Kino twandikibaddeko actual okumala ng'omwezi mulamba nga tugezaako okulaba nti ensonga egguka. Gwe weteeka ebigere by'oyo gwe kiri mu kutuukako, weteeka ebigere by'oyo omuvubuka yavuddeyo na raising eddoboozi lye n'agamba tusibira bwereere, batusibira kuwagira Kyagulanyi. Mwenna mukimanyi ebintu bino bize bigwawo, biflashinga before your eyes on daily basis. Abaana bawambibwa ne batwalibwa mu kkomera ne babasibako ebisangosango ebitategeerekeka. Gwe weteeka ebigere by'oyo omuntu, wandyagadde kye bali mu mukola kikutuukeko? Just put yourself in the position of that person. Gwe wandyagadde kye kikola kye bali mu mukola okumuga jambulo mukwato na mukutte kutuna mukutte mu mwawo na mukutte bulago, wandyagadde kikutuukeko? Actually Sanya Muhidini ono nga ojjeeko amazima gonna ge yayogedde nti babalanga kuwagira Bobi Wine byabufuzi n'ebirala, waliwo ebigambo bye yayogedde ng'ate byamakulu nnyo era nsuubira obubaka bwe tebuufettogge. Wanange wensabira w'ekitiibwa jjajja waffe, jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Kasimu Nakibinge, omwana yakulaajanidde ku lw'Obusiraamu wamu ne bannaddiini mwenna, waliwo ensonga lwaki yamenshoni nze amannya ago. Abantu bangi babitiibwa mu Uganda yaffe eno. Waliwo ensonga lwaki teyayise Dawudi, waliwo ensonga lwaki teyayise ani ani, n'ayogera ku mannya ago. Oweekitiibwa Katikkiro waffe Ssebo Taata, omwana yakulaajanidde. Tuuse eddoboozi ly'omwana eri oweekitiibwa Kabaka waffe, Kabaka wa Buganda. Ensonga eno nkulu, abaana okusingira ddala abava wano mu Buganda be bali mu makomera eyo.
nga tebalina musango na gumu gwe bazza. Then bana Uganda fenna actually. Chao kanida wa noyo omuwala gwe bayita Nicole gwe bakuba emiggo nga yajimu kuba kati bamusibye emyaka 3 mu kkomera. Chao kanida wa. Abakoze ekikolwa kino kusanya ate bo munnange abadde bakuuma ddembe. Bali mu uniform za amagye, bali mu uniform za polisi, bali mu uniform za prison. Nkubuuza, chao kanida wa ne cha Nicole. What's the difference? Ojagenda okulabanga ekizibu kiddayo eri ku fenti waliwo ensonga zetubuusa amaaso justinga sitwagala bwagazinene webuuza lwaki obeera obuusa ensonga ng'eno amaaso katino nga tukyali awo ye wangadya Mariam Fawzat nga yakulira Uganda Human Rights Commission gwandisuubidde nti yandikoze omulimo gwe naye ate yazze mu kunenya mwana n'amugamba ebyo byayogedde byonna byonna byakoze mu kooti ezo mpisa mbi nnyo nnyo nnyo. Actually, wangadde onera yavaayo mabega kawo n'akaamuukira aba NUP na buli sechi n'omu awoza nti abana Uganda bawambibwa nti akikomye bunnambiro nti tewali muna Uganda n'omu awambibwa. Omukyalo nga bayogera nti no bakwatibwa bukwatibwa era bakwatibwa bulungi. Naye nalabye abasajja abakulu abali mu zinifomu z'amagye eza prison eza polisi buli omu nga yeswanta nga buli omu omulaba emitaafu gimwesimbye mu feesi nga yenna uli ayagala gajambula muvubuka ono ayina obubaka bwayisaawo uganga era ne bamala ne bakikola oli yamukutte okutuwo namukutte mutwe namukutte bulago namukutte mukono namukutte kugulu musajja wattu naye yalemeddeko n'agenda maaso nga raising eddoboozi lye. Abono betuita ba hero vakubano Museveni bagabira emidaali nga 26 January ne webuuza bayononera kisente nga bagabira abantu ngabe emidaali abataina actual na mugaso ekikola sanya muhidini kiyakoze chikola kya buzira nnyo batono nnyo kumwa basoro chikola mu maaso ga kooti mu maaso ga balamuzi mu maaso ga basajja aba abamaje atinga ke katengo ketuina okuvamu okuberanga tujjako na chemalirono. Kati nga nzira ku kibuuzo kinatandise nakyo, nze nina bulungi okukkiriza nti essaawa egenda kutuuka ng'ono Museveni tumufuma bufumi nga bwe tufuma Yahya Jammeh ow'e Gambia, nga bwe tufuma Bashir ow'e Sudan, nga bwe tufuma Adolf Hitler ow'e Germany, nga bwe tufuma Joseph Stalin owa Soviet Union, nga bwe tufuma Mobutu Sese Seko Koko wa Zabanga ow'e Zaire. Ekizampo nnyingi nnyo tosobola zimalayo. Wabula, bw'otunuulira engenda y'abasajja abo bonna abasinga waliwo ensonga efaanagana mu ngenda yaabwe. Abantu ba bulijjo, abantu ba bulijjo vva ku bano bansi ba matayi, vva ku bano ba muzi office, no. Wabula, abantu ba bulijjo bakoze kinene nnyo era nga naffe wane Uganda Museveni tagenda kera kumacha agambe nti bannange bana Uganda nkoyo batulugunya bintamye nedda sebo ekyo tekigenda kubaawo. Tagenda kera kumacha agambe nti bana Uganda nkoyo batulugunya bintamye kati nkomyawo fetuina okukimugamba nti ekimala kimala.